Abasawo okuva mu malwaliro ag'enjawulo mu disitulikiti ey'Mpigi nga bakulembeddwamu Dr. Fred Bakedde akulira Butooro Health Center 3 erisangibwa e Kamengo okulaajanira gavumenti ku bakyala ab'embuto abeeyiwa mu bamulerwa okubazaalisa Banna Rotary abegattira mu Rotary Club ya Kampala Metropolitan baada batongoza omulimu gw'okuzimba waadi y'abakyala e Butooro. Twali tusanga obuzibu bungi nti abakyala beenyinyala eddwaliro olw'ekizimbe kyokuba nti kyakaddiwa. Ng'era tolina ngeri gy'ogamba mukyala kuva wa mulerwa ajje azaalire ku ddwaliro lyo ng'eddwaliro lyo lirimu ebiwundo naye olwaliro eddwaliro liyoyoteddwa ekifo ekyo, ekizimbe kiddaabiziddwa ku mutindo ate kiteekeddwamu n'ekyuma ekyo. So tusuubira abakyala bagenda kwongera okweyuna obujjanjabi bw'omutindo obutambula n'omulembe guno. Ya myuka akulira eby'obulamu Mpigi, Margaret Nanyose era nga yaakulira eby'obujjanjabi bw'abakyala n'abaana ategeeza nti ng'oggyeeko embeera y'amalwaliro okubeera embi n'entambula yennyini etuusa abakyala b'embuto mu malwaliro nzibu nnyo olw'ensonga nti disitulikiti y'Mpigi terina wadde ambyulensi n'emu. They think that we are closer to Kampala, but in actual sense, in terms of referral, we are far. Because we don't have the means, the fastest means, to move these mothers to Kampala. Minister of Health has pledged, and we patiently wait for ambulances, but we shall keep on praying and wait until when they give us what? An ambulance. Banna Rotary nga bakulembeddwamu Pulezidenti waabwe Nafula bawaddeyo n'ekyuma ekya sikaani ekikozesebwa okukebera abakyala ab'embuto ekisanyudde abasawo. Asabye abantu bonna okwenyigira mu nteekateeka zonna ezigendereddwamu okusitula omutindo gw'ebyobulamu mu bitundu byabwe. And for Metropolitan and Rotary in general, maternal and child health is important. Every Rotary and police which is here, we appreciate you very much. Oluusi tujja mu malwaliro ng'eddagala tewali, so n'olw'ensonga eyo tulaajanira gavumenti nti yadde etuweereza eddagala naye teritumala. Tomu tunaagenda mu kliniki ogula eddagala ng'ate n'akasente talina, kliniki ziseera. James Magara yakusakidde eggulu erino.